mwabale kwe kumira kumukuto kwa yoga na lifestyle nze sega wa Rashid okubera nga matusa ko byonna byonna ebigenda maso mu ggwanga lya Uganda we twogerera unako olwaleero munnange nga poliisi yagenze maso n'okubeera ng'eyongeza omuwendo gwa ssente gwetaddewo ku mwami ono nno yateekako kakukola tondeka nnyuma nga bagamba nti ye yali emabega w'okuttibwa kw'omutaka Romwa Daniel Bosa. Nono ono nga si mulala okuleka Lujja Bosa Tabula ono yadduka kati omwogezi wa poliisi mu ggwanga erya Uganda manyikiddwa nga Fred Enanga yagambye nti omuwendo gwavudde ku bukadde 10 kati bagendedde ddala ku bukadde 20. Oyo yenene inna amanyi wajali oba ebimukwatako ebisobola okuyambako poliisi n'emukwata ojja kubeera nga nno obwewangulira. Yagenda maso n'okubeera ng'akola ekikolwa kinene eky'okusika trigger natta omutaka oyo nno nga ye Lujja munnange naye yagenda maso n'okubeera ng'atwalibwa awo mu kkooti ya Buganda Road era ng'onakyawere nemba ne banna abalala be bagenda maso n'okubeera nga bamukwata nabo. Lujja Nuwa myaka 24 ono mu kiseera kineeno tetumanyi kkooti ki kyenagenda maso n'okubeera nga emusalira kubanga mu butuufu omusango gwe yakola gwa naggomola era gw'amaanyi nnyo nnyini ddala. Humphrey Mayanja ono nno akyagenda maso n'okubeera nga alwana n'ekirwadde ekya kansa era ng'ali awo mu Cancer Institute. Mu mbeera bw'etyo yali mu ggwanga era United States of America eno abafamily gye baasalawo okubeera nga bamuzza wanene ku butaka asobole okuba nga afuna obujjanjabi munnange obw'enjawulo. Kale mu mbeera bw'etyo taata yagamba nti nno ekintu kufa ye kusinza ku myaka gy'alina agenda akimanyiira era ky'ovola bagamba ebimu ku byasinga okulowoozaako ssaawa zino eno kwe kuteekateeka engeri gy'alifaamu na biki ebiriddako mu byo kitegeeza n'eddaame kw'oyo ani anamusikira ndowooza yali kuwutiza dda naye ate omukulu Humphrey Mayanja kuba ye mutabani waabwe omukulu naye ate olaba akyatawanyizibwa obulwadde obwo. Kale balina abaana abalala AK-47 yafa mwaka gwali gwa 2017 omwezi gwa 3 ennaku z'omwezi 16 era ono basobodde okubeera nga bagenda eyo kukijja okumujjukira wamu n'abagenzi abalala oba nafu abalala abamusookayo n'abo abadde oluvannyuma. Kale kya buwangwa waneeno munnange omuntu wagenda kubijja tolowooza nti aba agenze kuloga abamu baba bagenze kujjukira munnange bantu baabwe aba bagendako. Kati mu mbeera bw'etyo ono agamba nti nno ye byafunye abifunye ne byakoze abikoze jjukira abaana be babadde bayimbi b'amaanyi ate era bakyali b'amaanyi okuli Jose Chameleone ne kubeerako Wizo Manizo kosa ne Paraso. Paraso n'akayimba ke akayina akapya ke yayimbidde Kabaka wa Buganda yagenze maso n'okubeera ng'ateekamu taata we okwongera okulaga okwagala okungi kwayina eri bazadde be kubanga buli obuyimba obubiri waliwo kanene kayasembyeyo era yataddemu maama we waliwo ne kali eri era akaasookera ddala akamaama era yanomu yateekamu nnyina so ne taata we afunye akayimba mwamuteeka kirungi nnyo kirungi ddala. Kati ye Sharon yono yaliko mukyala wa Ghetto King. Ghetto King mujjukira awo yali agugulana n'omuzungu eno n'eri kakananga n'enviiri ze musajja wattu bazimusazeeko. Kati Sharon ono yagudde mu bintu omwami Dr. Aj oba Arihaj Rashid Lukwago ono yamusabye obufumbo era namuteekako akaweta kankusibiddaawo kasooke nkulageko ebyabaddewo ng'ono bamusaba obufumbo. Did you marry me, baby? Yes.
Nzakataddeko tebayavaayo n'agamba mushalo ni wa mulala omukono mukalu mugulabe yezakataddeko era siongerako mukazi mulala amumbera bwekyo eyokumusaba obufumbo naye teyaganye era we yabuziddwa ku nsonga za Ghetto King n'ebyatuukawo nabyo ayina kye yabyogeddeko nga sikyali na Ghetto King Obwe kumusiba byakunyiza. Ebintu byo kumusiba nali navayo dera buli omuye nakimanyi nti nali nayo kana danaye. Naye ebintu byo kumusiba nali ndwanira tata w'abaana bange. Nga saagala bere mu kukomera kuba tetulina buzibu simuwalana. Tata w'abaana bange kitegeeza abamukwano gwange. Osubirayo kuba yagituva nti musiraamu. Onagumira haki endala gy'anaakuzaako. Haji yansubiza nze mugalanda w'abakazi. Abatamanyi Sharon yono, Sharon ni uma mujukira abawala abali kawo ku TV omugenzi Pastor Yiga abali basoma amawulire agatukyuseemu agoyusisige yagenda maso n'okubeera ng'ewera y'omu ku bawala abo abasatu abaali basoma aga amawulire wala mulungi nnyo omuwanvu ayina omubiri gwe musheshe so Dr. Rashid Lukwago katusuubire nti munnange ono yatebye ennamba entuufu era tulinze ddi lwanaakyusa ddiini nga bagenda okubawowa kuba mu bimanyi siraamu okubawowa olina okukyusa eddiini n'ofuukira ddala omusiraamu nga bbaawo so mu mbeera bw'etyo kati ono mu kisiibo ndowooza ekyo yasobodde okubeera nga yeewangulira nze sigaamu Rashid.